n'omwana. Nze president tula. Gwe nkuwa kitiibwa. Sooka otuule. Tulalako Mivule. Wangambyeko nti Fulufika wali wano. Bw'aba ayingidde mwogeddeko leka yedifendinga ze. Lwaki Gwe bakola. Bw'omwogerako alina okwedifendinga nti siri mulalu. Oyo omusajja yanzalamu n'omwana atuuka n'agamba ebbanga ly'akusima omwana we. Kati tula. N'agenda mu kkooti. Ate kakati otyaki? Ekitegeeza mulimba. Mwanga jangu. Oyo alimba. Lwaki odduka? Lwaki wonna? Obadde owayiriza Bw'owali omuntu. onkwana nga tewaddukanga. Bw'owali onkwana nga Bw'oyogera ebigambo nga tosobola Bw'owali kubidifendinga. onkwana lwaki waddukanga? Kaka namba mu. Mivule wampise ku program nga togera kweta abalalu. Nze nfugawo wano. Nedda. Nze mbadde sirwakujja wano. Keep quiet. Ono ssemateeka wa ggwanga. Please, Wuliriza please, Mivule. please, please. Wulira Mivule. Ssemateeka wa ggwanga kambawulire. Kasooka wulirako abagunjufu nga basirika. Mivule wampise mu bintu bya kiralu. Kakati omwomu. Bino bya Kakati kiralu. mbuze wampise. Wategeera. Wagambye otya wano? Wali wategeera ennyo gw'omulamu. Kakkana. Waze kunkosa bintu bya Oba osobola kiralu. okunzalamu n'omwana gwategeera. Mivule ebbanga Ate lya- otakkakkana. Sirina Ogenda kulaba nti mwana. afaanana Sirina mwana wo. Bw'otakkakkana ogenda Sirina kumufaanana. mwana wo. Katugenda. Ndako Mivule, towampise mu bya kiralu. Sirina mwana wo. Tonampita mu bya kiralu. Tewanzaalamu. Tonampita mu bya kiralu. Gwe wasobola okunzalamu ne weegaana. Nze Gwe mulamu nnyo gwategeera. Wampise mu Gwategeera. bya kiralu. nze nakumentalinga byobufuzi. Kisajja kikulu n'okiraba. Njagala osirike nga Kigaana nkugamba. kibaddamu. Sirika. Mudde mute ku ggwanga ne mufuma eggwanga okwenkana. Mivule wampise mu program y'abalalu. Gwe mulamu. Naye kakati ne mwampise mu bya kiralu. Ani akkakkana? Okukkakkana kye ki naawe? Va wano naawe. Simanyi okwana bajjo. Yakikulekera kino ekikolimo. Kisajja ky'ensi. Tugende. Tugenda president. Tugende. Kakati njagala tubeere bagunjufu. Bagunjufu bye biki? Gwe bw'oyita ono omulalu ate naawe omufaanana mu Nze situla ku kusatu naye embwa. Situla ku kusatu n'ankodomali. Kakati wuliriza. Omusajja yanzalamu Omulamu n'agamba eggwanga. oguwulidde. Mivule. Sooka oddeko, sooka oddeko. Omulamu Omulamu si- oguwulidde. Oba mu program y'abasirusiru sitoddamu Tewali musiru. Bw'oyita ono omusiru ate naawe ojja kuba omufaanana. Kakati wuliriza kye nkugambye mwenna wano nze mbafuga nze mbatwala mukakkane. Ky'osanze mu ddiiro kye twogerako. Abantu okuzungazunga. Owulira? Mivule. Ne bava mu kibiina kino ne badda eri. Listen. Otegeera? Mivule. Kabonero ki ke mulaga ddala gwe wali mu people power n'ogivaamu n'ogenda mu NRM. Gwe watwagazisa people power n'abantu bangi. President, stand by. Otegeera? N'ogiwaana kati awo tulaga. Ssebo president. Nkuwa ekitiibwa. Ononsonyiwa embeera ebaddewo yonna. Naye embeera eno ejjawula omusajja oyo. Kaakati abatulaba bano abavubuka nze Naye Mivule tuleka mukugamba bintu bya kisirusiru. Bw'obanga ompita ku program, tutaka mukugamba nti ogenda mukola ku- bw'oyogera Nze siri mu bintu bya kubadde. Erinnya lyange ttene. Okuteka mu- bw'oyogera ku muntu toyagala ate yeeyogereko. Kakati wangambye Obeera wangambye owaayiriza. kera ku makya gy'okola Erinnya program. walijja ku nze. Anti Nga kakati bw'okolera erinnya ggwe. Walijja ku nze Wali olina kitaawo akuzaala. Baali bakumanyi. Olaba weegana kitaawo ali e Nateete. Bamala kunkwana. N'ogamba yafiira mu lutalo gwe nange osobola okugamba nkukolera Kakati. Wategerayo otya gwe? Gwe mulalu. gwe omutegeeza atali mulalu Olaba yiika embala bano abawatunula abalabera amatama. Atali- Osobola okukolera erinnya ggwe. Atali mulalu Olina Kasita wazaala mulalu. Wazaala Nawe oli mulalu. wazaala ggwe. Atali mulalu lwaki okukiriza nga Kasita bali mulalu? wasomesa eggwanga. Twetaaga abantu basobola. Anti kye ŋŋamba bw'atali mulalu. Respect my name. Anakubarespectinga batya? Respect ojja wa? Ojja wa respect? Kakati oyo yeegana kitaawo. Who are you? Who are you? Ojja wa respect? Yayiika amayuga n'amambuka. Ani? Laba, mulabe. Kakati amanyira. Kitunulanga vampire. Gwe Bino biringa firimu za hola. Byayitako. mwenna abali wano mbazaala mumpe ku kitiibwa. Oba asobola okukwana Temutyobola nnyo ozaala temutyobola. N'olimera ogambe Keep gwanga. quiet. Tukwanako. Keep Olina quiet. abazaala ggwe. Keep quiet. Lwaki tugenda ku musaayi? Yimira, Ono naye olina abagane maaso. Ono naye Totaka kukumanya, ate nvaako ku Ate mesa. ani amanyira? Mivule, Ani amanyira? Bayibuli yiino. Jangu. Mivule, Jangu. Bayibuli. Kiwala gwe kwata kwata likukwanyeko. Ah, nze sikwata. Kikwata kwanyeko, kikwata kwata Kitabo likukwanyeko. kya Katonda. Kikwata kwata likukwanyeko, Olabye tokuzaala. olabye Kwata Bayibuli yiino. Gwe oli mulalu. Bayibuli yiino, Gwe oli kikwata. mulalu nze ngirina. Nalikukwanyeko ggwe. Gwe nowayasa. Nalikukwanyeko ggwe. Nze ngirina. Oba kwana ggwe. Gwe kwana onzaalako. Bayibuli yiino gimuwe. Wanzaala. Kigira ky'omulinnya lyange, kigira kinasamira, kigira ky'omulinnya Olina lyange. erinnya olijja wa ggwe, olina erinnya ggwe mbwata. Kiwa Bayibuli yiino, nalikukwanyeko. Bajjo. Osobola okukwata fulufiga, okwata Bakizala kisiyaka, okwata basajja bannange. Gwantwala eri gye babazaala Kati eri. omulalu naawe, omulalu naawe, omulalu naawe babaawulira ku ki? Babaawulira ku ki? Bw'oyita omulalu babaawulira ku ki? Kiwa Bayibuli. Ng'oleekaana bw'otyo. Kiwa Bayibuli, ate okimanyi. Towuliriza bye nkugamba. Kakati Kyogera ekimbala ejjovu. Ah. Ani akkakkana